kuzaala kuno banange okola from morning up to evening omwana akaaba biki nze bannaye neetaaga mu kaliivu kubanga sijja bisobola bino eby'omwana okubeera nga ntawanya buli kaseera. Anyway, yeebase kati ansooke nange mpumulemu kubanga yo bakana akaviiri nkakyuse dadi kakomewo ndaba oba ava ku ssente kuba ono ye calves zino ziganye tezikyasoboka. naye okuzaala egundi lino sikyalitegeera. Bannaye egundi ziri engoye zonna mwazipakidde mu kisero era zonna mwazireseewo. Zonna wazirese ziri eziddugala zonna mwazipakidde lumu mu kisero ate ne muzireka mu kolido. Nedda anti nange naawe senga obweddonda obwedda ndi bize ndi ku mwana kuyonsa akaaba kyusa pampa kyusa kola ki kati kolowozeza nti bw'onodda ku mwana ebisigadde bineekola byokka. Munnange omwana kyabbeeyi ekyo naawe okimanyi. Nkimanyi era sinagamba nti si kyabbeeyi naye kakati gwe engoye zonna ozitadde muli wali badde oyozaako mpolampola ezimu nga bwemuligoye naye zonna ozituumye zisigadde mu kisero ani agenda ozooza. Eno naawe senga olinganga ayagala okuyomba kumakya nakedde nga ndabirira ddadi kugenda kumuwa ku mwana asituleko kukola ki kumutegekera kacyayi buli kimu kati engoye nandifunye ddi obudde obuzooza wandizinjolezaako naye nalwoga mwana ng'okyuse nnyo nyumba. Senga olowooza tobyonoonye mukwano. Eki kyenyonoonye nnyabo nze goyise nalooga gwani nalooga. Senga ndowooza byakyukamu ddiya. Toli nalooga nyabo. Nze mukyala Steve omupya mugole maama nyabo. Era senga oba ompita gwe kola kimu mukyala Steve omugole. Kale mukyala Steve maama ate kati olwo ffe abamufumbirwa empeta tugambe tutya maama ffe tuyitibwe baani? Anti senga nawe obimanyi nze wandeeta wano like nongamba tolaba nti nalwoga okyuse nnyo. Mwana gwe nakwetika nenkuleeta wano mu muntu mu bukakamu mu kuteesa kati watu otandise okumpisaamu amaaso. Senga entebe eno yeetaaga kutereeza mukwano kuba nja kugwa. Anti kati kuyisizaamu nti amaaso senga. Nalwoga wajja otya wano nnyabo? Senga bikyukemu mukwano. Kale mukyala Steven wajja otya maama? Anti labayo senga wandeeta wano n'oŋŋamba bulungi nti nkole ki nzije tozaala si bwe bwali wangamba tozaala nzije nfumbirwe omwami wo mbazaalire omwana saazaala omwana. Nakola ensobi nnyabo nakola ensobi mwana wa mwannyinaze ggwe nze okujjayo mu kyalo ne ŋŋamba ojje tutuule mu ddya nze omwana abuze tutuule mu ddya nakola ensobi maama. Anti munnaye si nsobi naye kati ndowooza ebintu byakyukamu senga kubanga kati nze ni mukyala Steve omugole gwe wandeeta n'oŋŋamba muzaalire omwana. Kati nnyabo obugole kabukomereero obugole kabukomereero tojja kumanyira ate kutuuka ku ekyo tojja kumanyira kutuuka ku ekyo. Senga mukwano kwegamba nakola ensobi okulowooza ku gwe omwana wa mwannyinaze nze wadde nafumbirwa muno empeta obufumbo buganye manya okuzaala kuganye kale ndeete gwe omwana wa mwannyinaze ojje mukama akuwadde omwana omuzadde kakati nze ondabanga gasiya ondabanga ekitagasa. Anti birina kukyuka nti omwami wange kati omwami wo mwagatibwa ddi? wagatibwa empeta naye okuzaala ne kugaana. Kakati omwana wo yempeta nnyabo ate kati omwana wo yempeta dadi bw'aba ayogera wa nasoosowaza dadiriza muli olowooza gwosoosa okumuyita dadi kati senga twawulemu senga dadi bw'aba mpita mami sweet love gwakuyitaani kwegamba musazeewo okumanyira ate kutuuka ku ekyo okwo kumanyira okutuuka ku ekyo kale wane wange tebijja kukolawo ewange tebigenda kukolawo nalwoga nzaala omukadde omukazi kwata obwana bwo anti wazaala nnyo kwata obwana bwo kwata obugoye bwo odde wa kitaawo. Leka naawe kati nze nkwata omwana dadi olumuleke naani dadi Steve muleke naani bw'okiraba bulungi nti bw'akomawo
he has to come back inside nagamba Shaki baby omwana ali wakati wanakoma ono muwachi naye bw'olabika oyagala kummanyira kumanyira